mukurikeyo mukumula moko katengeyo maso nabanonyi dozolerera nyo wenkula bane masalirira nyo nyo antena bunga bunga kuyempisa makona onkutenga nkonde umaso nchida kukabula olinga chidokira sunwe na ute wachino uwamula nanze chichi mwana mulenzi tuwali sebo gambo kia sebo nzi wenkula bimbade kuyita wa mu Nigeria nari yoko nari yoko ngo ya bikaburu unji banayi wewale kusima mkama wangi na ina wetula bikabubi bente loko veda wentyo abakula abaga loko manya gwani amanya gani nze sempi jaisima ngani msajja msilamu akili niza mdini zo na ngani ne miaka abiri mwe tano ndi msajja muyimbi ndi msajja muyimbi nekubira laga wange era mbera machindye nenga nzali wa mukono chagwe awava muganda fe Job Paulo Kafero abasinga we mmanyunga ya abaserebu baba banja abakabi abali abavayo nenga nange jenva era ne bazabala bibabukedde awamu ne bukedde TV okunteekako ku programu eno nentuukako kuba nali ndi eyo safari nendaba muganda wange Segawa nga mumukoledde ebyamagero nange nensalawo njije ku bukedde TV ndabe nga nange mukama wange onfunira omukyala nga nange nnoonya ku mukyala omulungi wa kabi kale nsanyuse nnyo okutuuka mu ngeri bweti abatulaba mwena ya obwana sempijja lwaki osazeeyo okukozesa ekkubo lyerimu ekkubo lyerimu olw'okuba muganda wange lyeyakozesa mbu nalaba nga yafuna ekyo kyennyini kye yali ayagala ate n'afuna ekintu nga kirungi nga quality era nange nenfuna bireevu mbu nja kufuna ekyo kyemba neetaaze kale okusinziira era we nakomawo neŋŋamba ŋŋenda kukuba nga nkunoonyaako ate nga nange onyamba mu mbeera bwetyo kale n'alyetaaze okufuna omukyala omulungi nga asobola okunnyambako ng'alina ebika ng'ali mu bika nga bisatu ng'asobola okunkolera nga maneja wange ng'asobola okukola nga promota wange oba basaponsa bakabi kale osobola obeera eyo gwe nga mu mutima nga olaba olina omutima omulungi walya onsiimye walyagadde oba tukola ebizinensi oba tukwatagane kale osobola okuba nga nange nga bwe nkunoonyeza nga naawe onnoonyaako ne tuba nga tusobola okukwatagana ne tusobola nga tusobola osiimagana mu ngeri eyo ne bwe tuba nga tetusiimaganye mulaavu naye tusobola okukwatagana mu bizinensi kale naalyetaaza omuntu wa bika bisatu kama wange kakati bwana sempijja ogambye oli muyimbi ng'oggyeko okuyimba birala ki by'okola ebirala byenkola bwe mba siri mu music olumu naye ng'obudde bwange obusinga nti singa buteka nfokasinga nnyo ku music naye bwe mba siri mu music waliwo ekizimbe wenkolera waliwo kampuni emu ewola ssente ekizimbe kiri awo ku paaka empya kyebayita Makai Building abakimanyi mu godown yaakyo okola mu bya ssente essebo mukama wange nkola mu bya ssente naye nga nange ndi mukozi ng'abalala bannange naye nga tukola mu bya ssente kale mubudde bwange obweddemme mbeerako awo naye nga nsinga fokasinga nnyo ku music kuba yasinga otwala ta omaze ebbanga kingaoyimba maze emyaka ebiri nga nnyimba naye olw'okusalawo ne ŋŋamba olw'okuba nga oyimbira abantu bambi omuntu n'akwata mu nsawo n'abaako ekintu kyakufuuwa ng'olaba oluusi n'akapapula waakajje kabaddewo kokka kale kwegamba nga naawe olina okwenoonya ne weezuula n'ofuna omuntu asobola okukuyambako ne mba nga musobola okukwatagana mu bizinensi kuba oli aba akulaza obuwagizi ate nga naawe obumusabye naye kati wootafaayo naye agwamu amaanyi kati nensalawo nnoonya omuntu oyo wa bika bisatu nga olaba waliwo nga abamu bayinza okugamba mukwatagana mu bizinensi mutya waliwo osobola okukwatagana ne kampuni negamba tugenda kusayininga obeere ng'otukolera bwe tuti ne bwe tuti abamu nga we mulaba muganda waffe musuuza wakolera Airtel bwe bityo kakati bana sempijja mu bivulu gy'okolera teriyo banankani ndaba abamu babagwirana bafuuka kabaani ku ndongo ebyana ebinyirira gyebiri era tubiraba naye nabyo bigamba abayimbi muli benzi kati mugamba embeera eyo ate ddala nga naawe wakigamba
olumu odda onogamba oba kuba obeera olaba banno bye bakola kale bubabeerayo naye nze nasazeewo mu mutima gwange njije wano kukedde TV noonya omukyalo omulungi mmanyi nja kumufuna ekitiibwa neteno mbiddiza Katonda nja kubefu. Biki by'osinza okuteekako nnyo essira mukyalo ebyo alina okuba nabyo? Ebisanizo by'alina okuba nabyo alina okuba n'eddiini, alina okuba n'empisa, alina okuba ne keya eri abantu oba eri abawagizi baffe, kuba alina okwagaliza baawe oba mukwano gwe omulimu ogwo gwakola. Kuba wotanjagaliza kubanga nnyimba mba ndaba ate na onkotogera, kuba kye kintu mu bulamu bwange kyempula kye nsinga okwagala ennyo. Kati ekyo ekintu olina okujja ng'okimanyi, nkusaba busabi, olina okumpagira nga ggwe omuntu, kuba nina tandikira ku ggwe okutuuka waggulu. Kati gw'oba tompagira sisuubira mulala agenda kumpagira. Njagaliza nkwagaliza ebirungi. Omukyalo oyo gw'ogenda okufuna bw'omufuula maneja oba tomutuusa omusuula mu ntalo zammwe ze mubeeramu mu bivvulu? Mbasi musudde eyo, kuba kiba kirungi ne tukola ng'alabako n'omugamba eno show yatusaze wabadde ogiraba naye ng'ekirungi naye akoze eki akirabye. Kuba kati nga we mugambye emabega mbadde ndi ku ttuwa, naye ate era epassipooti nga w'ogirabye eno emaze ofuna stamp, saawa yonna egenda kuba ng'egenda e Kenya next week. But kati nalibadde kiba kirungi nnyo mbu n'amanyako we mba ngenda okutambula mbu agenze mu lugendo bweruti bw'oba ali mu safari ya Uganda naye mwa ali bw'ati nja mulaba olunaku bweruti. Kale kiba kirungi nnyo mukama wange. Ate olwo ababeera bakwesibyeko oba bafuuse kabbaani ku ndongo, ebyana ebyo ebitera okubeera nti bibeegwanyiza? Ezo zonna entalo ziba zisobola okuggwaawo, naye ate naye kiba kirungi naye zirabako, kuba akiraba mbu sibaagala naye ate be bawagize baffe, ate kwe tulina oyitira, kwe tulina otambulira. Kati olw'ensonga eyo aba alina okukkiriza, ne mbabuuzaako nabo ne bambuuzaako, mutima mulungi si mubi, naye kirungi tubeera wamu naye. Mugenda kutambuliranga wamu mu bivvulu byammu? Tuba tulina okubanga tutambulira wamu okujjako ng'alina meetings alina okugendamu. Waba alinayo meeting awo mba nsobola okugenda nga nze ye n'abanga asigala n'akwasaganya ebirala. Otunuulidde emyaka emeka? Emyaka gye ntunuulidde nalibadde njagala nnyo omukyala ng'ali myaka gy'abavubuka. Kuba lwaki ngamba emyaka gy'abavubuka? Giba gikyalina ku maanyi. Ate mukuba ne ku maanyi, kuba gyamugamba twala oluyimba luno ku Bukedde TV ng'alina waalina odduteeka nga waakulinnya maddala, kati waanaaba mu myaka ng'ana ajja kkoowa mangu. Naye omuvubuka ajjakozesanga tayimu eyo atuukengawo mu budde ng'alina oveeyo agende mu meeting. Kale kwegamba naali aletaazo mukyala ng'ali myaka gy'abavubuka okusingira ddala, naye alina okuba ng'alina ku ssente, kuba music ye yeetaaga ssente. Buli w'otuuka waakuteekawo ssente, buli w'otuuka wateekawo ssente. Tewali mbu ate oba wano naye buli wamu, kuba n'owe kuba kusimbula mmotoka era ogisimbula omaze giteekamu kasente. Kati buli wamu naalyetaaza omuntu ng'alina ssente. Gw'oli wa bigambo bingi. Si bigambo bingi. Olinga mukalakaasa. Si bigambo bingi naye ndowooza oba olw'embeera gye njigiddemu oba n'essanyu lye nkulabiddemu, kuba mbadde ssuubira mukulu kulaba, naye bwe mba nga nsobodde okulaba. Oba endabika y'omukyala togyogeddeeko? Endabika omukyala yenna aba alabika bulungi, buli mukyala alabika bulungi, naye just abamu balina ebintu bye beteekamu nateefaako na obudde n'abumala mu kukola ssente, natafuna budde bugendako mu saluuni, natafuna budde bugula ku kizigo kya 500, naye ng'omukyala yenna abeera alabika bulungi, teri mukyala mubi. Bawe mwaka pera bakakase nti oyina waaka.
tinkute microphone ngo mwana we Uganda kamba kuberaga anti muri ne bakijyana izawo meso Uganda tenga andi mucyamu ikintu kino cyange kuba muzika big tune this one ngo rimunene mbambi tontisa sagala kumanya tera biebichebyo mia one by Badman Kira represent iguli muri madikidi yeah aba kwetaze bakufiri bati aba netaze basobola kujja ku Facebook emikutuja internet kona kwendi naenga netaze osobola genda ku WhatsApp enamba yesimu njina ya MTN yeri ku WhatsApp eri 0774 27 5074 ne 0753 33 7323 osobola kubanga tuchatinga ku WhatsApp nayo ino kuba okunkola ko mukwano byo kubiranga olokuba ofunye namba yange onkubire speed binte kanyo ku pressure kale njagalo soko onkubire ngandi mukwano gwo mu mutima mulungi nokusaba eki ebiwangaza omukwano mwana watu tebibera bingi bekera okubera nti otebereza munno okubera nti ali mu mbeera endala oba kiyite suspecting bwaba takutte simu tekitegeeza nti alimu ekyo kyobeera omulowoleza gezaako okumanya munno kyaliko omanye ekituufu musobola okubeera nti butambula bulungi mu kifo ky'okubeera nti otebereza wanno sijja kusukawo ndi Philip Kagwana nkoze munange bireese kirime ali ku kamera kamba si biwano mbeere bulungi mwerabe.